nkusabireko katonda omusomo gulungi nkwebaza olwa gulupe kubanga esazize mu kusala okulungi kigaba emaani gange n'amagezi gange anjikiriza nti olw'obulungi bwokali katonda abaana abo bano basazize obwamaani bamusabi kyokola saba katonda obaawule ku mbeera ne baine balemesa okutambula niwe saba katonda bafuule abeetonda ebiyamba era obawanguze ate obabuyisa webale katonda waife lwana entalo obulamu bwaibwe kyusa obulamu bwaibwe kola mu bulamu bwaibwe ensonga naibwe baderese gyoli kubanga banafu era balikonja kuwangula kale bawanguze era obafuule ensonga muli ne yesu kristo mukama wakyo tusabire.